Balamusizza bannayuganda yonna gye muli. Mbeebaza emirimu gye mukola buli omu w'otetenkanyiza obulamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, nze mbabuuzaako. Njagala okubeebaza mwenna abangoberera ku mikutu egy'enjawulo. Naddala omukutu gwange guno ogw'Omunaala TV, mwebale nnyo mwebalire ddala okungoberera. Ate nammwe abangoberera ntera okubeerako ku mukutu ogwa Extreme TV eya muganda wange Kagolo. Mwebale nnyo mwebalire ddala ate era nammwe mwebale okumugoberera muganda wange Kagolo ku Extreme TV ate era ne ku Uganda ey'enkya nayo ntera okubeera ewa muganda wange Wamala nayo mwebale kumugoberera ensonga azirambika bulungi nnyo ate nawali ku K's Media wa muganda wange K's ate nayo omulimu agukolera bulungi nnyo ddala mwebale nnyo mwebalire ddala okutugoberera ate ku mikutu egyo gyonna. Bingi ebigenda mu maaso, bingi ebitambula, bingi ebiriwo olunaku olwaleero ebikwata ku ggwanga lyaffe ate n'ensi yonna okutwalizaamu. Eby'olutalo olwa Iran ebyo byo bikyagenda mu maaso, ebyo mbikulambululira wali mu pulogulamu y'Omunaala gyeri ku mukutu gwange ogw'Omunaala TV, genda osobole okuba nga obitegeera ate biki ebitambula era biki ebiri olwaleero. Wano nzijja kuba nga ntemaatema mu nsonga ez'eggwanga Uganda ze mpitaayitamuko era ze nkubuulira. Okusobola okuba nga tutambulira ku chapter y'emu era nga tutambulira ku mulamwa gwegumu. Gye buvuddeko katono nnyo navayo nalogerako ensonga eyo katono nnyo naye nalaba nga yaleeta debate nnene nnyo. Nagiteekako ku mukutu gwange ogwa Facebook ne nteekako ne ku mukutu gwange ogwa X naye yaleeta debate nnene nnyo ne ndaga nti oboolyawo ensonga eno twetaaga okuba nga tugirambulula bulungi nnyo. Buli lw'oyogera ku kigambo Uganda empya waliwo abantu abalina perspective gye njagala okujja okuba mu ttooki olunaku olwaleero. Ekigambo Uganda empya kuba buli avaayo n'ayogera ku bannaye tulwanirira Uganda empya, tulwanirira Uganda empya, bannaye twagala Uganda empya, bannaye tukola tutya. Omuntu oyo bw'ovaayo n'okyogerako omuntu automatically directly akulinkingirawo nti oyo wa people power, oyo wa Nuupu, oyo muwagizi wa Bobi Wine, oyo muwagizi wa opposition. Kasita oyogera ku kigambo Uganda empya. Simanyi ngeri gye mutaputamu bintu n'engeri gye mulabamu ebintu abamu ku bannayuganda. Uganda empya tekitegeeza oba Uganda empya is not meant for only the opposition. A new Uganda is not meant for only the opposition. It is meant for all of us as Ugandans. A new Uganda, if you talk about a new Uganda, it involves everybody. Bw'oyogera ku Uganda empya tekitegeeza nti oli mu kugamba gavumenti eveeko, oli mu kugamba gavumenti eyo tugijjeko ng'oyogedde ku kigambo Uganda empya. Ffenna twetaaga Uganda empya nga bannayuganda, nga tetutunuulidde bibiina bya bufuzi mwe tugwa, nga tetutunuulidde bannabyabufuzi oba bantu be tuwagira mu byobufuzi. Ffenna Uganda empya tukwatako. We need a new Uganda. Ffenna. When we talk about a new Uganda, we don't talk about NUP, we don't talk about FDC, neither Democratic Party or any other party. It is not affiliated to a single person, to an individual. A new Uganda is affiliated to all of us. Ffenna tukwatako ffenna nga bannayuganda bwe twogera ku kigambo New Uganda. So bwenvayo ne njogera ku kigambo New Uganda, don't link my statement to any political party or any individual. Uganda buli muntu yenna alina kobeere wa NRM, kobeere wa DP, kobeere wa NUP, kobeere nga gwe tolina kibiina, kobeere nga gwe oli musuubuzi, oli mulimi, oli muki, Uganda empya ogyetaaga. Everywhere mu nsi yonna buli muntu ayaayaanira Uganda empya oba eggwanga eppya. Gwe wenna avaayo n'ogamba nti nze ebya Uganda empya tebinkwatako, ekyamazima you are irresponsible citizen and you are a liability to this country. You are not an asset. The moment you mention that, I'm not concerned about a new Uganda. You want to tell me that you are fully satisfied with the Uganda we have today? You are not. You are just pretending. Most of the people are just pretenders in this world, in this country.
Having money doesn't mean that you are contented with the country, how the country is being run, how the country is being governed. However much you are rich, but you have to, you yearn for a new Uganda, for another Uganda. A new country means what? Eggwanga eppya oba Uganda empya etegeeza new services, new service delivery. We need new roads. Twetaaga enguudo empya. Tuba tutegeeza nti twetaaga entambula, public transport empya endala nga weeri nga tulina train ng'etambuza abantu. Twagala nga eggwanga lirina ekisaawe ky'ennyonyi ekiweesa ekitiibwa. Ekisaawe ky'ennyonyi ekigereegeranyizibwa n'ebisaawe ebirala mu nsi yonna, so si kisaawe ky'ennyonyi ekiri mu kkobe mu ttuluba eryakyo ekyasiraanira awo. Ekisaawe ky'ennyonyi nga tetulina kimu, nga tulina ebyenjawulo, so si kimu kyokka. Twagala Uganda empya nga buli muntu yenna agyeyagaliramu. Twagala Uganda empya nga omuntu ali mu bifo omuntu ogenda mu kifo eky'obukulembeze nga kyakitiibwa. Ye Uganda empya gye twogerako, so si kugenda mu kifo kya bukulembeze ne bagamba nga abakulembeze bw'ayita wali bagamba omubbi wuuyo. Gwe bandibadde bawa ekitiibwa bagamba beeba abatuliira ssente, abatumazeeko ssente. Twagala Uganda empya ng'omuntu bw'abeera ku mukolo nga mukulembeze ne bw'aba nga kansala bw'ayimirira okwogera ekyamazima abantu bavunnama ne bamuwa ekitiibwa, si kumusinza naye okumurespectinga nti oyo mukulembeze. So si Uganda gye tulimu olwaliro omuntu bw'ayimirira n'akwata akazindalo bamuwadde nga mukulembeze okwogera ng'eri batandika okuŋŋoola. Si ye Uganda gye twagala Uganda ndala. Gwe bw'oba ng'oli muwagizi wa NRM nga ogamba nze ebya Uganda empya tebinkwatako, osanyuka nga bakuwadde akazindaalo oyogere wali abantu ne batandika okuŋŋoola n'okasuka obucupa nga bwe tubiraba bwe babikola. Kati bwe tugamba Uganda empya twagala nga Uganda empya ng'essaamu abantu bonna ekitiibwa, no matter what political party they belong to, naye ng'abantu bateekebwamu ekitiibwa. So si Uganda gye tulaba olwaleero ng'abantu amu bagamba nti ono wa kibiina gundi nga bagamba oyo talina byagenda tugamba, kyokka ate ng'abadde agenda bagamba by'amagezi. So Uganda empya gye twogerako, it is broad, kintu kigazi kinene. Muleme kukifunza kujja kukigatta ku kibiina, ku ndowooza ya byabufuzi, ndowooza ya kibiina, ndowooza ya muntu. Abavaayo ne bagamba nti baagala Uganda empya, buli avaayo n'agamba ayagala Uganda empya, ebyo byenjogeddeko byenkonyeeko by'ayagala. When you pyo kugamba nti I'm fighting for a new Uganda, it's not a crime. Ayagala alabenge mu malwaliro mulimu eddagala. Nga bw'ogenda mu ddwaliro nti lya gavumenti ofuna obujjanjabi nga towaddeeyo ssente. Nga bw'ogenda okufuna services mu kitongole kyonna ekya gavumenti ofuna services oba obuweereza obwo nga towaddeeyo nguzi. When you pitch alwanirira. Kivula bakugamba njagala Uganda empya, n'owa DP n'akugamba njagala Uganda empya, n'owa FDC. N'oyo atalina kibiina n'akugamba I'm fighting for a new Uganda. Kati oli bw'akyogera mugamba abo bawagizi bakyagulanyi. Si Bobi Wine yekka yali mu kulwanirira Uganda empya. The entire country, Uganda yonna. Yabadde eddoboozi erikulembeddemu okugamba nti mu butuufu nedda. Katulwane tulabe nga tufuna Uganda empya. Uganda empya gye tuga tekitegeeza nti Uganda empya gye tuli mu kulwanirira oba gye tuli mu kwogerako nti Uganda tulwanira tugambe nti nga Katumba Gerald ye president, nti Gondi ye prime minister, ensonga lwaki alwanirira Uganda empya. No, nedda. Naye tulaba nti ebintu ebyandibadde bikolebwa mu myaka 40 gavumenti gyemaze mu buyinza biganye. Bw'eba nga tebikoleddwa, eyo gavumenti eddeko ebbali, tuleete gavumenti endala oba omukulembeze omulala, naye tulabe kyagenda okukola. We ginaawerera emyaka 10 tujja kuba tumaze okumuteeka ku minzaani nga tumujajinga nga tumugamba ono naye alinga bali atuviire, oba ono asinzeeko ku bali, oba ono naye mu butuufu nga tusobola omujajinga. Because twagala ebitambula nga bidda mu maaso, so si ebitambula nga bidda mabega. Twagala ggwanga nga litambula lidda mu maaso naye nga teridda mabega. Ye Uganda empya gye tuyayaanira. Naawe owa NRM ogyetaaga, naawe owa atalina kibiina ogyetaaga. So omuntu bw'ayogera ku Uganda empya leka kufunza kumanyako.
leka kumwanukula ng'ofunzizza okumanya kwo. Omuntu mwanukule nga otambulira ku kumanya okugazi ng'otunuulidde Uganda empya ddala, naawe kimanyi nti ogyetaaga. Weetaaga Uganda nga teriimu kweraliikirira kwonna nti omuntu wange bajja kumuwamba. Olwaleero abantu abamu ffe bazadde baffe emitima gy'abagwamu dda baatuwaayo bagamba nze omwana namuta namuvaako. Omwana lwaki tava kuba abantu abasajja lwaki tabaleka? Bwe mbaleka ani agenda obbagambako? Gwani yagamba nti waliwo eggwanga eribeerawo nga gavumenti tebagigambako? Eryo teririiyo. Olaba ne ba absolute dictators oba ba absolute betuyinza okuyita ba absolute bannakyemalira abali absolute nga ye taliiko wadde akagamba kati nga North Korea. Noonya ekigambo ekiri gundi ekidescribing obulungi kubanga kisukkako kuba dictator mu North Korea. Naye nja kifuna nabo babagambako wadde nti ayogera bagamba bw'omwogerako ne bw'omutunulira obubi n'akulaba ng'omutunulidde bubi alagira ne bakutta. Naye aba opposition gye bali abawakanya obukulembeze bwa Kim family gye bali. So kati tewaliyo ggwanga libeeraawo nga mutuufu tewali agenda kugamba ku gavumenti. It will never happen. Ne bwe mulibanga ng'eggwanga mulifugira ku zimmigi nga zibeera mu bbanga zeetooloola tujja kwogera. Kubanga tetwogera olw'okubeera nti tubawalana, tetubalinaako buzibu. Gye mwali nga muteekateeka okujja mu buyinza tetwaliyo. Pulaani zonna engeri gye mwazikola tetwaliyo. Kati tetusobola tetubawalana nti temwatusasula, twali ffenna ne tukola gundi kati tubawalana nedda. Naye ate ffe bye tuli mu kubanja bye twogerako bye tubabuulira bye mwandibadde mukola era bye mulina okuba nga mutukolera ng'abantu nga bannayuganda. So kati tujja kusigala nga twogera. Kati Uganda empya gye tulwanirira, gye tugamba gye twogerako ng'eyo ng'omuntu asobola okuvayo n'ayogera ku nsonga nti mu butuufu kino tekitambula bulungi, tukoye obubbi bwa ssente mu gavumenti ne mutamufuula muyeekera, kutandika kumuteekako bifayiro kumufuula nti ayeekera gavumenti. Kati ono ne bamuteekako ebyobutujju, omusango gw'obutujju gubeere ddala nga gw'abatujju, ng'omuntu ddala mutuufu ate asaanidde okuyitibwa terrorist. Naye omuntu gwe musanze nga ali mu conductinga meeting mu maka ge, bali mu kuteekateeka nsonga za byakulonda, lwaki oyo temugamba waakiri mumuteekeko omusango nti yakoze olukuŋŋaana nga lumenya amateeka, unlawful assembly at least, but calling that person a terrorist? Do you know who a terrorist is? Do you know how heavy that case is? Muzito nnyo. Naye wano mu Uganda okuyita terrorist tekiriimu na budde, tekirinamu na gundi yonna. Wano mu Uganda okuyita nti watemye abantu ebijambiya tekirinaamu budde, ne bagukuteekako ate ne gukutuulako ne gukuzitowerera ku mutwe newulira nga toyina ngeri gy'ogwetikkulako. Eyo si ye Uganda gye tulwanirira. Kati ffe tulwanirira Uganda endala nga nannyini musango mu butuufu ddala yalina okuvunaanibwa. So si kubeera ng'omuntu eyakoze ebikolobero waali yatudde ayinaanyina ne mukwata ogusanga ogunene mugenda ne mugubinika ku muntu atalina kyamanyi. Kati yeyo Uganda gye tulwanirira. Tetugambye nti Uganda empya ejja kuba teriimu bumenyi bw'amateeka, ejja kuba teriimu butujju, ejja kuba teriimu batema bijambiya, naye abo bennyini ababikola be bajja okukwatibwa era be bajja okuvunaanibwa. So si kuddira bantu kutandika kubaweerebyako bisango nga nammwe kennyini mukimanyi gye mutudde tubawaayiriza. Naye ng'omuntu okwetikkula ekintu ekyo okakase public nti bano bampaayiriza nga tewali, nga ne kacyansi tokalina nga tekaliiwo. Kati yeyo Uganda gye tuli mu kulwanirira. Kati gwe wa NRM singa abamuntu wo nga bamukutte ne bakeera ku makya ne bamugulako ogw'ebijambiya, onoosanyuka? Kati ye Uganda enkadde gye tulimu, kati tulwanira Uganda empya nti omuntu onaawe owa NRM ofune obwenkanya, naawe atalina kibiina awagira Museveni naawe ofune obwenkanya. Mu Uganda empya eyo gye tuli mu kulwanirira. So it doesn't belong to only those who are in opposition or those who are opposing the current regime. It belongs to all of us, no matter what, no matter the political affiliation. So saagala bannayuganda tuddemu kubanga tunalowinga endowooza yaffe obanga tukkakkanya n'okufunza endowooza yaffe. Buli omuntu lwayogera ku kigambo Uganda empya, buli omuntu lwayogera ku a new Uganda. A new Uganda belongs to all of us.
mu mawanga gonna n'agaakoledda buli lunaku bakeera kukolerera for a new country, bakeera gikolerera y'ensonga lwaki tebatuula. Kyokka nga amawanga agaakoledda gannaggwano developed countries, USA, Germany, UK and others, abantu bayo tebeebaka. Mwana tuffe eno abakula tuba twebasanga bali mu kukola, bali mu kukazana tebeebaka. Lwaki? Always they are yawning, bali mu kulwanirira ggwanga pya. N'Abangereza bagamba twagala Bungereza empya. We want a new UK, United Kingdom. We want a new USA, United States of America. We want a new German. Buli muntu yonna gyali. Kati mwe bannayuganda bino mwakatandika okubiwulira. Bano babakuba bipokopoka basasanya bipropaganda be baleeta obuzibu okutandika okujingiwaza abantu. If the Kenyans are working for a new Kenya every day, they are working for a new Kenya. The Zambians, they are doing the same thing. South Africans, they are doing the same thing. Every day they are working for a new South Africa. Why not Uganda? Lwaki bwe njogera ku New Uganda nga oyo opposition yo yennyini? Oyo kati wa Bobi Wine oyo wa Nuupu, oyo wa People Power, oyo wa kino. Ng'ofuuka batandika kusonga munno oyo tatuwuliriza. N'omuntu bw'aba annyonnyola ekigambo New Uganda, bw'ogigwako gundi video bw'ogigwako nga kati ono wa Nuupu sijja muwuliza olw'okuba owagira Museveni. Ali mu kugamba by'ebikugasa. Ali mu kugamba ebikugasa, ebikwongerako ebikugattako, kubanga New Uganda belongs to you, not to him only. And New Uganda doesn't belong to me only. It belongs to all of us, the 50+ million Ugandans. And it will benefit all of us. Tewaliwo atayagala nguudo nnungi mu ggwanga. We are fighting for a new Uganda, for a new Kampala, not the type of Kampala we have today. Bwe tuba tufuna ebizibu mu Kampala bisosola nti bano opposition katubakuba ebizibu ebiyitirivu ennyama tabaga batwale, bano aba NRM katubatalize. Ebizibu ebijja mu kibuga ng'ekibuga kibi, ebizibu bibakuba mwenna. Kati bwe nvayo nti twagala New Uganda, a new Kampala, ng'otandika okugamba nti ndi opposition, ng'otandika kundiikinga eri. Mwandibadde abawagira ne gavumenti eno mwandibadde mutambuze nnyo n'ekigambo ekyo. Mwandibadde mutambuze nnyo. Munna-Uganda akitegeere nti this is not the Uganda we must have. We must have a better Uganda than this one we do have today. Buli munna-Uganda akitegeere, abantu baffe ab'omu byalo bakitegeere nti eno si ye Uganda gye tulina okuba nayo, tulina okuba ne Uganda endala. Always omuntu yakutondebwanga ogenda mu maaso, olina kugenda mu maaso. Y'ensonga lwaki olaba ne mawanga agakula opposition gyeri babagamba nedda. Kino tetujja kikola, tekitwala America mu maaso. Kino tekitwala Bungereza mu maaso. Twagala mugole kino, eno system mugireete, nedda temugenda mu lutalo, lugenda kutukostinga nnyo, lutuze emabega. Baagala bibatwala mu maaso. Kati Uganda ffe tunaabeeranga nga tutudde butuuzi. Tuli awo ettaka balitwala, balimazeewo, ebyobugagga babitwala. Tuwulira buwulizi nti ekasanda waliyo golodi, naye tuuka ekasanda olabe gye bagamba wali golodi. Tuwulira buwulizi Busia waliyo golodi, tuuka Busia olabe. Tuwulira buwulizi Karamoja, the richest region in Uganda when it comes to minerals. Karamoja, tuuka e Karamoja olabe ekiriyo. Tubeerawo nga twogerako byogere biri mu gundi mu narration. No! Nedda. So tujja kusigala nga twogerera Uganda empya, ffenna tugyetaaga. So njagadde kubaako engeri gye ntangaazamu bannayuganda. When it comes to a new Uganda, it belongs to all of us, and we are all responsible, all of us. Despite the fact that we belong to different political parties and we have different political ideologies and party affiliations. But when it comes to a new Uganda, it is for all of us, Ugandans. Ekyo njagala tukikwate bulungi nnyo. So, mwebale nnyo, mwebalire ddala, musigale nga tutambula ffenna ku Omunaala TV, ate n'emikutu emirala kwentambulira Extreme TV, ate ne Uganda ey'enkya nawali ku Keys Media. Yonna tusigale nga tutambulirayo kubanga obubaka nga buno nze bwenteekayo era bwe njagala owulirize. Let's work for a new Uganda. Let's advocate for a new Uganda.
Let's speak for a new Uganda, boldly, without fear, without favor, without being intimidated, without being threatened. Stand firm and speak for a new Uganda. Stand firm and advocate for a new Uganda. We all need a new Uganda. You need it, I do. The way I need it is the same way you also need it. Mbeyanziza nnyo Mukama Katonda musaba abankomere.